Butereevu tubaniza nnyo mu mboozi yaffe ya bulijjo nga mwebale nnyo okutuwagira, kusubscribinga, mugende mu maaso n'okukola ensonga eyo. Wiiki eno ekiri weeks okuba nga mwezi wano e Uganda, ekintu bwe kikwata omubabiro gubeerera ddala mwezi. Luli byaliwo ebiti ebyamasasi mwezi, DNA bagigula mwezi. Naye nga sinabanjulira nsonga eyo, njagala tukwate ku bannaffe abasundu exchange. Sundu Exchange be baweereza ssente ne zituuka ku mobile money ng'oli Bulaaya, kasobeera ebweru mitala mayanja. Gwegenda bugende ku ttabi lyaffe, obagamba bosi wo ti njagala kuweza ssente zange e Uganda nga mpita mu Sundu Exchange, zijja tutuuka direct ku mobile money y'omuntu. Olina just kumanya namba olukebera wali amanya nga geggo, ah, ng'ekintu kikoze eki kiwedde. So bino ebyokugira nti ate omuntu mulwadde, nti ate sobola kuweerezaako 30,000, sobola kukola ki, kati kisoboka. Ne bino ebyabantu mbu ate ali Masaka, ate alina okulinnya emmotoka ogenda e Kampala, ezo nazo ziweereza, ebyo byaggwawo. Oluweereza leero, enkya ku site nga bazimba. Oluweereza leero, atambula agenda mu kiriniki. Kale nno mwene banaffe abasundu Exchange, enamba zaabwe kweziri awo, osobola obbaweereza ku WhatsApp ne basobola okuddamu ne mukwasaganya ne bakubulira engeri ekintu kino gye kikolamu. So kikusoboka ku MTN mobile money, Airtel Money ne M-Pesa. Ate mu nsi za East Africa zonna, Somalia, Uganda, Kenya, Tanzania, Pakistan, Eritrea, batuukayo dda. Mweyune bannaffe abasundu sese. Mukulu Kabuye, emboozi ya DNA efuuse emboozi ya DNA. Ah, mbalamusizza bannaffe abatuwuliriza n'abatulaba. Nate tuli basanyufu okuba tusinkanye olunaku lwaleero. Kirungi Mukama akyabakuumye ne mubeera nga zikyabakubira enduulu, naffe nga wetuli. Ensonga ya DNA eno, abantu bagenda oba mu Tugiganda baze tugiyita okukebera endaga butonde. Abantu bagenze ne bakiraba ne kivaayo wiiki eno Wiiki eno. oba omwezi, abantu ne batandika okukirowoozaako ennyo. Naye ekintu kino- Eggulo waliwo ow'ensanvu, omukyala ow'ensanvu ne bbaawo oba wa 80, bagenza okukebera nga abaana kumpi be balina. Eh, ekintu kino bakitwale nti si kyakuzanyirako, kuba famire nyingi ezifunye obuzibu lw'ensonga eno. Abantu luli baasirikiranga ebintu bino, emirembe gize gikyuka. Kuba kati nagenze nendaba abantu bangi nnyo nga bakola comments zaabwe nga bagamba mubireke, ebintu mubiveeko, abantu mubaveeko. Ebintu bingi nnyo ebikyuse. Abantu bano obwenzi tebutandise kati. Era nze nenya abantu abagenda ne bagamba Ate abakyala be basinga okugamba nti mubiveeko. Anti bamanyi bo obuzibu bwabwe buli. Bamanyi obuzibu bwabwe buli, naye nga tebijja kuviibwako olw'ensonga ebintu bino byaliwo okuva edda. Era bw'ogenda n'otunula, obwenzi bwaliyo okuva edda mu byalo yonna. Kuba abantu bagenda bagamba abaana b'ennaku zino benda, abakazi b'ennaku zino benda. Nedda bannange, si bakazi bannaku zino. Okuva edda nedda abakazi benda. Ekyenjawulo ekyalingawo, abantu bedda emitima gyabwe gyalinga mikkufu nga mimativu. Omusajja yazaalanga omwana, era bo nga balina n'eŋŋombo. Nze mu byalo gye nakulira nti omusiguze tatuuma linnya. Nga bw'ogenda n'ozaala mu muka omusajja, totegana kubanja. Kitegeera? Ng'oba mumativu nti oba ofiiriddwa nazaalayo. Oba ofiiriddwa. Era ye eddiini y'Obusiraamu ekuga nti omwana ekitanda kwazaalidwa, nanyini kitanda yabeera nanyini mwana. Kitegeeza omwana ne bwali kufaanana atya, gye wamuzaala be babeera be baba bannanyini. nanyini. Kitegeeza togenda kubanja mwana wa musajja gye wamuzaala, kuba oli teyali mukazi wo. Wamuzaalamu ng'okimanyi nti ozadde muka musajja. Kyalingawo abaana babalekanga ne babeerayo mu famire ne bafiitingayo. No, awo omwana oyo yali mwana wa gundi, naye bamuleka eri, Bamulekayo, tebamuggyaayo. N'abasajja bedda babanga bamativu. Bwe yabanga atunudde bwati n'alaba omwana ono ng'alaba omusaayi guyinza obutaba ku gwe. Gugwe. Abasajja baasirikiranga ebyama ebyo. Yavangako ebusukka kubo n'agula ekibanja. Ebiseera ebisinga era omwana ono bwe yabanga avubuka ng'agira n'amuga nti ekibanja kyo ekibanja kikiri kiki? Nga si tekiri mu ku beewaka. Side ya bijja, kitegeera, n'amwawula oba ku kyalo ekiddako namugaa nkugabidde ng'abazadde bwe baakolanga. N'okuziika nga bagamba oba bamuziikanga ku lusalosalo. Ate oyo kati yabanga mujjwa. Eh, mujjwa. Mujjwa yaziikwa ku lusalosalo. Ono tebamuboolanga. Era ne bwe yabanga afiiriddwa, abaana babaleetanga ku ki, ku bijja ne bakolaki, ne babaziika. Kitegeera, yabanga mwana waabwe, naye olw'okwewala empalana n'entalo na biki, abaana abo babaawulanga n'amuwa ebintu bye nga mulamu. Eh. Kati gwe muganda we yandibadde asobola okuyomba, okukola ki, okukola ki, ate wabanga tosobola kuyombera byoli byebamuwanga. Bye bamuwanga mulamu. Mulamu. Kuba kati ekisinza okuleeta obuzibu byanfuna, ekisinza okuleeta obuzibu byanfuna n'abaana obutaagala kukola. Ate abaana abo abateratera kubeera bawaka batera okugenderwako omukisa gw'okufuna, batera okufuna kasente. Kati bano ababeera basigala ewaka, bano abalowooza nti babazaala waka, bo tebatera nnyo okuba bafunyi. Kati abazadde batera nnyo okwagala abaana bano ate abafunyi. Abafunyi. Naye jjukira, omwana oyo aba abuusabuusibwa nti takola ki? Si we waka. Tazaalibwa waka. Kati kwe kusinga okuva entalo ezo zolaba DNA ezitatadde. Okitegeera? Okusinga okuva entalo ezo DNA ezitatadde, toli mwana wa wano, tugende ku musaayi, tugende tukole tutya? Kati DNA weetuukidde neyingira, kuba luli balina endowooza egamba n'enjogera ega nti omukazi yagaba omwana. Bamaama, njagala mbabuulire, ebyo kati bya kisiru, byali byaggwawo. Kati DNA yegaba omwana. Omanyi omukazi yabamubuuzanga, kati abaana bakaananga, ono si muganda waffe, ono biki, maama mumubuuze waali. Kiki ekigenda nti nze omwana namuzaala wano. Namuzaala wano. Kati kikyasoboka olw'ensonga obutaagala kukola n'okwagala ebyobwerere kumaze okujjula muki? Mu baana. Mu bantu. Kakati gwe bwomala okufa nti olese abaana bataano, oleseewo ebyobugagga. Bye batandikirako. Abaana kati bannaba kulowooza kukola kirala kyonna, basooka kulowooza bya bugagga bwo. Buli omu ayagalako omusingo. Nga omugabo. Omugabo. Bwe batunula nga baga, ono si muganda waffe, tetujja kugabana naye. Kati gwe oba wamusibawo. Baba bakisirikira nga wooli. Baba bakimanyi, okitegeera? Oba wamusibawo oba tewamusibawo, oba wakola otyo, kati gwe newonoga nti DNA ebikome tebabikozesa, muve ku baana, buli baana bakulire gye bagenda. Nalabye n'omubaka, omubaka wa palamenti mwattu mukyala, era newunyiza obwongo bwabwe ate n'okutegeera kwabwe. Mbwe ebyo mubireke, mubiveeko, bwe mba nkuwadde omwana, gwe kuza mwana. Okitegeera? Kati naddala abakyala. Nentunuulira omuwuttango oyo. Kituufu gwe oli mukazi, oli mubaka wa palamenti, mwe mukola mateeka, oyogera bwetyo nti bwe mba nkuwadde, gwe kuza buki? Bukuza mwana. Kati gwe okirowoozezza bwotyo, naye tokirowoozezzaako nti gwe ku side yo ojja kuzaala mutabani wo. Anti kati Nsereko Mutabani we, mutabani waakule, naye bamukola ekyo. Nsereko ye agamba nti ng'oyagala omumala amampaaki, mugambe nti muganda wo, nti muganda wo alina ki, omwana bamumutwalako, ngwajja yajja okusinga okuvaayo. Ne bwatagamba nti muganda, gwe njagala oteeberezemu gwe mukazi oyogedde, kati oli maama, owulira kikwata gwe, naye ozadde mutabani wo. Mutabani we ataddemu. Singa balimuwa omwana atali wuwe, oba okitegeera nti kati ekyensonga muleke ogizanyiramu. Oluusi n'omwana mukwataganye gwe nga jjajja Obudde w'omwana. Bwakaaye bwakaaye, DNA erina okukolebwa. Ne bw'onoogaana okugikola kati, bajja gikola ng'ofudde. Era bajja kukusima. Ne bw'oliba wafa, bali kujjayo. Ennaku zino basima. Kitegeera, abaana ne bakola. Basima, bagenda bugenzi mu kooti nga So nga kati basaba bbaluwa nga basima. Kyetwewuunyamu nti abantu bedda baazaalanga abaana mu byalo, mu ba neighbors, abapakasi, baani. Naye kati oluusi n'otabanenya nnyo nti edda tewaabangawo magezi gonna. Kitegeera ti kati gwe essaawa ya leero Ng'oli afa kifiiri n'ensonga ye. Ogenda kwenda, tewaliwo kyosobola kukola ku protectinga butazaala. Kitegeera? Naye kati abakazi mubeemu amagezi, bw'oba osazeewo okugenda kwenda, lwaki tufuna family? Kitegeera? Lwaki tokozesa family? Lwaki tokozesa condom? Okitegeera? Lwaki tokozesa condom? Oba lwaki tokozesa family? Okitegeera? Ng'osazeewo nti ogenda kwenda mu kyama. Ekintu ekyo Oba abedda embeera ezo tezaaliwo, nga balina kubala nnaku. Kitegeera, bo gye bagendanga okwenda bazaalangayo, naye kati Nga nenaku oluusi tebamanyi nazibala. Ne bwoba ozimanyi, zisobola oyitako. Okitegeera? Kuba kikugwako bugwe. Naye kati gwe osobola okufuna family nomanya nti natandise enkolagana n'omusajja tali wawaka, nsobola okweprotectinga neneebalira ennaku nenkola ki, notosobola kuzaala mwana taliiko kika. Ebintu ebyo mbiyitanga ebyokuzannya, naye ekintu ekyo ddibu ddene nnyo, kkonda ddene nnyo lyokuba omwana ne bw'omulemera. Ate kati baleese ensonga, kati woba weewandiisiza ku mwana, omwana kati bamuwandiisa kuva ng'ayingidde gundi primary, nursery, ye namba ye gyagenderako okutuulirako ebibuuzo, naye national ID gye bawaddeyo ye taata lubeerera, yalina omuweerera gwe balina okubuuza ku mwana. Ebyo byonna obiraba byalingawo. Kati yenkola kati gye batandise. Edda omuntu wazaalanga omwana ne bamuzaala muka omusajja, kuba era nagenda nagamba nti osobola okugenda noadoptinga omwana n'okuza abaana ba neighbor. No, ebyo bya kisiru. Bwenkuza omwana gwendeesa owa neighbor oba muadopting oba ow'omu family, si bwenkuza si Tekiba ku mutima nti guno musaayi gwange, olimba mumanyi namuleeta mwagala, okay, naye omusaayi gwe guba musaayi gwe. Abantu kye batamanyi nti DNA, omusaayi ogugwo, Katonda aba akwawuddemu bwawuzi, side emu n'agiteeka eno ye mwana wo. Gwe kennyini nnyini gwe omusaayi ogwo gwe gutambulira mu mwana wo. Mu mwana wo. Era buli kintu kyokola kyomutaddemu kubanga kweyubula kukwo, kuba kuzuukira kwo, nti wootogenda kuba omwana oyo agenda kukola ki? Agenda kubeerawo. Okitegeera? Kati omuntu okusiba omwana ataliwo ate ne mutoogera, abakazi muli eyo mundaba, mukimanyi, mwe mulowooza obeera oyiseewo, naye empala n'omwana gyali kuteekako oluvannyuma ng'akulidde awaka awatali waabwe, n'akizuula, empalana gyali kuteekako esinga ekiswalo kyofuna ng'ogabyeyo omwana ewaabwe. Bw'oba nga wazaala omwana ng'okimanyi si wa musajja, omwana nga muto tannatandika kutegeera nnyo, omusajja mugambe, mugambe nti ensonga bweti ne bweti ne bweti ne bweti, nafuna obuzibu bweti ne bweti ne bweti, naye nno omwana si ki? Si waffe. Kuba abakazi mumanya gye mwazaala abaana, muleke kutwesiriwalizaako. Kwesiriwaza mbu nange saamanya, nakozesa abasajja ab'enjawulo, olimba. Ne bwe okozeseza abasajja 100, ozaala omwana ono bw'atuuka mu myezi nga 6, otandika okulaba, otandika okulaba ebifaananyi by'abasajja be wayenda nabo, n'omanya nti ku basajja be nayagala, omusajja ono ye nannyini mwana. Mwe muba mukimanyi ne mukifuula kyama kyammwe, ne kibonyaabonya abaana, omwana ebiseera bye byonna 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 byonna. Nalabako omusajja gwe batwala ku kika ng'ali mu myaka 60, awasizza, alina abaana n'abazzukulu, kati ng'olwo agenda okuddayo okutuuma ku linnya okuva ku muzzukulu, ku baana be yazaala, abaana be nga 20 agenze nabo, abazzukulu, ayingira famire mwatakulidde. Ofaanana ng'omuntu bw'anakeera ku makya n'akusitula wano nga tolina muntu wena, n'agenda akusuula oba Kenya oba n'akusuula e Somalia, naga kati wano wewammwe, tolina neighbour, tolina, tolina ni bana bonna, olina kufuna bapya. Bonna obanga atandika ensi empya. Obulamu obw'omutima. Ne bewanditandikiddeko. Bwe kityo bwe kifaanana n'omwana okukulira gy'akulidde nga amanyi yewaabwe. Kati nze nina ekintu ekintambulira ku mutima owange. Tetuganye bamaama bano baswala, naye kati gwe aba ataddemu obulamu bwo emyaka 20, emyaka 18, 10 ng'olabirira omwana, ofunamu ki? Tetwandifunye etteeka bannange likangavula bakyala bano? Jjukira. Kati nga wano we babadde bagamba nti omwana nga yakazaalibwa tukitegeererewo, oba oluusi wabeerawo n'engassi omukyala gy'alina okuwa singa bakizuula nti omwana si ki, si wuwo. Jjukira luli edda kyalingawo nti bwe wakeeranga ku makya n'ozaala omwana, teryabanga tteeka nnyo kusomesa baana, era families ezimu tezasomesanga. Omwana bwe yakulanga n'ayiga okulima, ne mumufunira ekibanja n'atandika okulima, n'azimba, n'awasa. Nga mukuza mpisa na mwana mukozi. Nakuliisa mmere, tekyabanga kizibu. Naye kati essaawa ya leero omwana okumuzaala, naddala mu bitundu by'omu bibuga, obeera omwezaalidde. Omukazi olufuna olubuto atandikira waati nente okutandika okusomba ssente. Obunkenke mulimu abalongoosebwa obulongoosebwa, n'osasula miliyoni na miliyoni okumuggyayo. Abaana balwala okuva nga muto, ne musula nga muli ku bunkenke, omwana takuzika. Okitegeera? N'otuuka n'omufunira nasale ennungi ng'oyagala omuzimbira omusingi omulungi. Omulungi. Butitimbe bwa ssente tambwe obeera mu kakadde ka ssente oba 50,000. Gattako okukeeranga ku makya okumutwala. Kitegeera, ssaawa 11 oba waza okusetta, naawe obanga eyaddayo mu kusoma. Kubonaabona n'otwala kwereere. Omwana ku makya, nyina n'amunona olweggulo. Okitegeera? N'obonaabona n'omwana, omwana n'asoma buli kamu, olemwa n'okuzimba enju n'obeera mu muzigo ng'oyagala mwana asome akole ki? Asome amalirize. Omala okumutikkira ng'olwo kitaawe atalina buvunaanyizibwa avaayo atandika okubanja. Bampa omwana wange. Omwana wange. Ebiseera bye byonna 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 omaze obiteeka mu mwana. Mu mwana ozimba musingi, musaayi gwo. Kyokka ne kiryoka kijja kyogerako nola ekikazi bwe kijejemba. Mmwe bwe tubawa abaana mukuze bukuza. Okitegeera? Mukuze ne kijejemba. N'omanya nti gwe tozadde baana balenzi singa balikikola mutabani. Abantu abakazi bano bamanyayo gye bendera. Bw'oba ozadde omwana, yogera nga bukyali. Omusajja tomulabirizisa mwana atali wuwe. Okitegeera? Omusajja bw'atuuka asobola okitegeera. Nze bw'ojja n'oŋŋamba nti eno munnaye mu mbeera bwe zabeerawo bwe ziti ne bwe ziti, nti omwana oyo si wuwo. Si wuwo. Okitegeera? Nsobola okukinnuma, naye nsobola okitegeera kuba bw'oba okiŋŋambye bukyali, ne ŋŋamba omwana tumukuze, newankubadde mmanyi omwana si ki? Si wange. Si wange, omwana tumukuze. Era obuvunaanyizibwa bubeerawo nti nze nja mulabirira, nja muliisa emmere, naye school fees bw'anaatuuka, kitaawe Kitaawe. mugambe direct nti eno waliyo omwana. Kuba mma njagala mukyala wange. Okitegeera, kuba nange nyinza okuba mulinamu abaana abalala, saagala basigale nga tebalina Nga tebalina nnyina. Naye kitaawe akwate obuvunaanyizibwa, bwekuba kuwawaabirwa awawaabirwa, sente aziteeke mu b'amateeka gy'alabirira omwana we. Kitegeera, ekyo kyanjawulo, kyandibadde kiyambako okusinga okusirika, kuba omusajja ne bw'onoosirika, omwana bw'aba siwwo asigala siwwo. Ne bw'omwesibako naye kenyininyini, ne bw'alemero naga nti nemedde wano, era ne baganda be nebaira batuuka ne bagamba oyo yali mwana wa gundi. Naye bano abakyala kati nga MP ng'oyo olowooza naye taliiko kabuuza. Babimanyi, buli famire bibaamu, ate mulimu obusajja abajoozi, eh? Atuula eri n'amanya yazaala muka munne, omwana n'abeerawo, omwana n'akula ne bamuweera Nga tebamu- ne bamulabirira. Omwana olumala okukula, Olumala ograduatinga, ng'alyoka atandika okugamba oyo mwana wange, wejula okukakwata okakuba embazzi mu Ate akikolera na ku mukolo gwa graduation kwennyini. Ne bwaba takikoze ku mukolo kwa graduation nga tazzeeyo, Atandika okunyumya kasita alaba omwana mu gundi. Kasita alaba omwana ng'akuze, eh? Oluusi Katonda amuwadde kasente, olwo atandika okwesiriwaza abanja. Ajja ne mu lujja ne batuula mu lukiiko nga aloopewa chairman. Ayagala mwana, okitegeera, gwe bamaze okugjamu okumukuliza okumugiramu. Kati abantu ngaabo nze mbadde nsaba kino ekintu ne bwe mutakikole, Kati kijja bakosa, buli nyumba kijja giyinga. Waliwo ensonga yanjegula, eyo ensonga yasinga otambula ennyo bambi. Ati ensonga ya Njegula yaliwo kituufu, eh? Naye Njegula yali akimanyi nti omwana wuwe, ate era ne pade yalinga alimba eno abantu, naye nga yakimanyi bamugabayo. Bamugabayo. Naye nga jjukira ono kitaawe gye bamuzaala eyasooka, ye teyamanyako nti omwana si wuwe. Yalabirira omwana nga ye ng'amanyi omwana we, era yafa amanyi pade mwana we. Amala kufa Njegula n'alyoka avayo, bagenda otunulira omwana ng'alinga Njegula. Njegula. N'abasajja mwegendereza, omukazi Ne takulimba. batambuza omulambo gwa pade kumutawaanya ku nsi. Mbabuulira ekintu kino, abasajja mukitegeere, omukazi takulimbanga. Tazaalanga omwana n'atakufaanana n'akugamba nti yafaananye bukojja. Omwana yafaanana maama we n'amumalayo, ewa kitaawe taliyo, omwana taba wuwo. Muleke okwagala okuzaalira okuzaalirwa ebizaalire. Kati Omusajja atuuka omwana talina kyakufaananako yadde, n'otandika koza nono omwana afaananye ssengawe. Lwaki afaanana ssengawe nga yegwe ozaala omwana oyo? Kati mu ngeri ennyangu, DNA tugikole tetugikola? Eteekeddwa okukolebwa, oba ojagala oba tojagala. Ate mbategeeza nga tonagenda ku DNA, mukazi kutwala ku DNA, kasita omukazi azaala omwana n'atakufaanana, mumuweerewo amutwale gye yamuzaala. Omwana afaanana gye bamuzaala, so si gye bamukuza. Ekyo tebabalimba, nga abakazi babalimba, mumanyi omuno omwana olaba wafaananye jjajjaawe, yatandika omukusa omwana afaananye jjajjaawe gundi, ono omwana akoze bw'ati. Tebakulimba nga omwana afaanana gye bamuzaala. Era gwe kasola nga omwana nga takufaananye, taba wuwo, mugoberewo, abeera amanyi yakola ki. Gye Bw'abeera nga bamuzaala. alemeddeko, DNA bakole ki? Ebatawuluze. Ebatawuluze. Kati nze gano ge magezi mbadde nja kusaba bwe nti ekintu kino gavumenti ekiteekemu sente, ereko kizanyiramu, kuba tewajja kuba mirembe. Teriyo omusajja alizaala mwana n'amukuza ne bamugabira omwana ng'akuze, ng'amaze okumuteekamu sente, n'olowooza nti tajja Agenda kulabe, nti ajja kukusanyukira busanyukizi. Okwewala entalo n'obutabanguko mu maka, kibeere bwe kiti: gavumenti ekwate amalwaliro gaayo ng'etteeka amanene, zi referrals, Endagabutonde ebeere ya bwereere, ate nga yatteeka. Bw'ogenda n'ozaalira omwana mu ddwaliro e Kawempe, nga tannaba kuva mu ddwaliro, mumugjeeko sample za kitaawe nga tannafuluma. Kale waakiri tugambe nti sample ziyinza okumala ebbanga lya myezi nga 6, naye nga sample baziggyeko. Zimugireko awo, taata w'omwana ajje, libeere nga tteeka, taata okunona teeka, si kuga nti kweyagalira teeka, taata okunona ng'omwana mu ddwaliro. Era omwana bamukwasenga kitaawe okuva mu ddwaliro, bamuggyeko sample za DNA. Ate n'ekyokubiri, ne maama abazaalidde mu referral agibweko DNA, bakebere, bamukwase omwana. Kino ekintu tekyetaaga myezi 6. Lwaki kitwala emyezi 6? Anti bayinza okugamba nti abantu bangi, sample zitambula. Bakulimba, bakulimba. Tekinologi akyuse. Omusaayi gwa sirimu bakukujjako tegukebererwawo. Gukebererwawo. Sirimu yatandikira okukebererwa nga bakujjako sample omusaayi, ne bakusindika oluvannyuma lw'emyezi 4 okudda okufuna sample zo gye bagirangako omusaayi gwa sirimu, myezi egyo 4. Kati essaawa ya leero ne ku lugalo otesitingirawo sirimu. Kati tebakulimba, obusobozi weebuli era gavumenti ekisobola. Kadde Bitama bwe yafa wano, bamugjako sample ne bagamba musooke mulinde okuziika. Wano abaana abookebwa emiriro babajjako sample mu nnaku 3 nezikola. Ne zifuluma. Singa gavumenti ebeera ekifune priority nti buli kintu nti kyetagisiddwa, kyetaago mu bantu, okitegeera, sente zisobola okuweebwa abantu nti omugundi bamuwadde ka donation bwe kati, isomero bamuwadde bwezi, tyayongere mu wooteri ze, ezo zisobola okugula ebyuma. Kubanga amalwaliro agali private gasobola okubigula. Naye kirala, ne baba bagambye ssente basobola, kuba kati buli mutwe bagamba bagujjako 35,000, gye 70,000, naye ng'ate bwe baba bakendezeza ku ssente ne bagamba nti mwenna mwenna 10,000 oba 20,000. Tekyetaaga ssente. Abantu bajja kwekwasa nti sente zambuze. Zambuze. Tekyetaaga ssente, kyetaaga DNA ebiri nga yabwerere ate nga yampaka. Oteekeddwa okugikola. Era omukazi yenna bamuwa etteeka nti onoozaalibwanga ofulume ngaomwana okoze eki, oba ddwaliro lya gavumenti oba liri private. Kati nga kati bukyanga bakitandika, bingi nnyo bizuuse. Bakikole nga tteeka, balikole nga palamenti ekole etteeka nti omwana oluzaalibwa bamuggyeko samples, omuwa abazadde be, n'ez'amaama bazimuggyeko, kubanga abasawo bakyusa abaana. Kati abantu bagira ekyo nakyo kituufu. Kitegeera? Ne Ekyo nakyo bakuwa omufu. kituufu. Owuwo ne bamubba ne bakuwa omuki, omufu. Omufu. N'ozaala omuwala ne bakuwa omulenzi, omuwala ne bakola ki, ne Ekyo bamuwa nakyo abasawo. kibaddengawo. Kati libeere etteeka nti omwana okufuluma gate Olw'okuba y'eddwaliro- basasuddwa nga waliwo ayagala okufuluma omulenzi gate y'eddwaliro, DNA okusanyusa bbaawe. DNA esooka ekolebwe. Maama ono atwala omwana yamuzaala ne taata yamuzaala, kuba waliwo ekiseera we kijja okutuuka ojja ggaana okukola DNA, ojja kutuuka okufa. Bw'onaatuuka okufa, Bagende abafamire bagende tukole DNA okugaba emaali y'omugenzi, bagende bagikole, omwana ono, Nga bamusunsule nga si waki? Nga si wa taata. Si wa family. Naye nga n'oluusi ne Naye maama nga ne nnyina talina gye yazaala mwana yadde okwenda. Omugamba nti twala omwana wo, talina gyajja kukola ki? Jajja mutwala, ye amanyi wano we yazaala omwana. Bamukyusiza mu ddwaliro. Kati okwewala ebyo byonna, n'abakazi bakolwengako DNA nga bafulumya abaana. Ekyokubiri, bateekewo period nti bw'obeera tozaalidde mu gavumenti, bawe ebbanga lya mwaka gumu yonna gy'ozaalidde, oba ozaalidde wa mulere oba ku kitooke, kubanga omaze okukola DNA ne taata w'omwana. Bw'ona ogamba nga taata w'omwana nti yafa taliiyo, ojja kuleetanga death certificate n'ebbaluwa okugattako okuva ewa chairman w'ekyalo ne gye bamuziika n'owa family eraga nti omuzadde oyo yakola ki? Yafa. Yafa. Kati nga bajja awo, baba bajja ku uncle w'omwana. DNA erina kakanakyo kibategeeza. Taata w'omwana omuto, sorry. Tebabalimbanga, teriyo muntu mulala avaako DNA ya mwana. DNA y'omwana erina kuva ku taata wa mwana. Tebabalimbanga nti bakutta abooluganda bataano babakebere DNA ezifaanagane. Ekyo kya busiru era kya bukuusa. Ah, ekyo kyo kisoboka ekyokukebera, anti kati oli aba yafa naye baba bava ku taata y'omu nga bagaba negundi. Tebakulimba. Kati kankutegeeze kino. Nalabako abooluganda babiri, taata omu, maama omu, ne bagenda benda ku muwala omu. Omuwala omu n'azaala omwana. Okitegeera? Bw'azaala omwana n'alowooza nti kasita bonna baluganda babiri, ku bonna ani taata w'omwana? Baagenda mu ndagabutonde nga bakaayana ne bakebera abaana abo, ne bakebera omwana oyo, taata n'azuuka. Golowooza lwaki yazuuka nga bali baluganda babiri? Anti yazuuka omu ku gwe yazuukako, eh? Ye yalina obugundi bubiri. Naye ate muli baluganda. Golowooza lwaki yonna teyajja nga bonna bafaanana? Mukyala yazaala mu mulamu we. Kati bw'azaala mu mulamu we omusajja, ebbanga omukazi we yafunira olubuto baali bakyankalanya kyankalanyemu nga tabeera bulungi waka. N'atuuka n'aga nti naye omukazi oyo yayenda olw'ensonga nti nze ebiseera mwe yafunira olubuto nali siri waka. Naye aŋŋamba omwana wo, omukyala nga n'okulatta alatta omwana wuwo, tugende ku musaayi bamukebere, kuba akimanyi yazaala mwani? Omulamu we. Omulamu. Omusaayi gwono gukolaki? Gukwatagana. Gukwatagana. Bwe bagenda ku DNA bakebera omwana nga si wa musajja. Ne bamubuuza omwana waani? Wani? N'alyoka awulira ng'aswadde n'agaba omwana wa mulamu. Bagenda okukebera mulamu we nga ddala omwana waani? Wa mulamu. Naye ng'ono baali baluganda, taata omu, maama atya? Y'omu. Kati n'olwekyo mulekeraawo abantu Okusooka okusuubaza. yalattanga ng'amanyi baluganda bafaanagana Webale nnyo. omusaayi. Teri muntu afaanagana na munne. Omusaayi guva ku taata wa mwana na maama wa mwana. Era kyova olaba mu nkola entuufu oli ne bw'aba yafa, Bwe muba mugenda okukola endagabutonde, mugjayo Bamugjayo amagumba ge. Ne bakebera mu magumba. Si bino eby'abaana ba Kafeero. Era bannange emu enjizi ezaala enkolya. Kafeero yazaala ebyana ebikolya. Kati Ebyana ebyo byekwata ne bikwata banne bayo ne bigenda ku DNA, eh? Ne bikebera DNA ne bivaayo ebyana bina mbu byebyana bya Kafeero. Ne bikwata emaali ya Kafeero omwali n'amaka ge ageerweza ne bigatunda na buli kimu. Ebyana bimeka? Bina. Bina. Nga bwe batunda ennyumba, sebo, DNA be yagamba mbu be baana baani? Bakafeero. Bannaabwe bano abasigala ebbali nga kwotadde n'omusika batuuka bategenda mu makooti, bagamba tuggyeyo omugenzi. Omugenzi yennyini. Tufune DNA eki? Entuufu. Bano nga kwe kuli ne mukyala wa Kafeero n'ab'emikwano abaadiringa okutunda ennyumba, baali babulooka ne Ne bakiteeka mu mawulire nga bwe bagenda osima Kafeero, tekibangawo, ne bakivumirira nnyo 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 nnyo. Ekyokusima. Kuba bamanyi banasima Kafeero, DNA egenda kuleeta abaana abalala. Abatuufu. Babagambe muleete bye mwakola ki? Bye mwatunda. Kitegeera, ne bakirwanyisa nnyo nnyo nnyo, era essaawa yalo ne nti bakigulira. Mwagala kugjayo sita. Ne bakiteeka mu gavumenti ne bakola bata, okitegeera, eh? Kitegeeza baali bamanyi bw'osima Kafeero ojja kujjawo zuula abaana abalala. Bino byali bya kibbi, bano bye beekola mu DNA, nga bye babazaala mu nnyaabwe, era bo be bakola ki? Beba. DNA be yagamba nti Results zaafuluma. Aha, abaana ba Kafeero be yasooka okuzaala, bano abato bonna ne bakola ki? Ne babagoba. Babagoba. So kati n'ekyo kyandibadde bwe kito nti tteeka lyandizze ng'omukazi oluzaalibwa omwana bamuteeke muki, bamukebere. Ekirala, bw'aba tasobodde kuzaalira mu gavumenti, bamuwe ebbanga lya mwezi gumu okwandibadde ng'okugema, abeere nga amaze okukola DNA. Taata w'omwana bw'abanga yafa, aleete obukakafu, death certificate abeere nayo ng'alina n'ebbaluwa okuva ku LC ne gye yaziikibwa, n'ebifaananyi ebyamalaalo ga kitaawe w'omuki, w'omwana oyo. Ekirala, libeere etteeka omwana taatuulenga P7 kuyingira mu bitabo bya gavumenti, kutuula P7 nga talina, tamaze kukola DNA Kati test. Nno agiyingira kati nassale kuba bamuwe ennamba gy'atambulirako. Bamuwa enamba, naye kati essaawa ya leero osobola okubizannya abaana basoma. Kibeere kya tteeka, teri mwana akkirizibwa kutuula P7 wano nga talina DNA ya DNA ya kitaawe. Kitaawe. Ebbaluwa eyo agifune nga kuva wakirawo, okusobola okukwasa abakazi bano obwenzi buno. Ekyokubiri, omwana bw'anaazuulibwanga nga si mwana wa musajja ng'akebedde DNA gyeyazaalibwa, omwana ayayenda ku muka munne n'azaalayo omwana, asasulirenga omusajja ono. Kati omukazi ye Ng'agatta mumuleseewa? n'omukyala. Omukyala bw'anaabanga yayenda, bw'anaabanga talina ssente, kibeerenga mu mateeka, kiwandiikibwe nti taabenga na mugabo wa musajja ono ne bwe yanaabanga afudde. Ye gwe mutango gw'abanga asasulira, oba wazaalayo abaana basatu oba bana. Kuba Oli ekinyiga wampita. Ekinyiga abasajja bano ng'amaze okuzuula, aba alaba yateekamu, tagenda sasulwa. Yassaamu ssente. Azze emabega, oba okitegeera? Anti nkugamba. Ate omukazi ye n'atambula ng'ayinaayina. Wootunuulira ono omusajja w'emukono, Ebibonerezo Omukazi bibeere yajja bwe buzi. Ebibonerezo bibeere bwe Owulira? biti. Omusajja alina ebifaananyi, omukazi yajja buzi nagamba oyo omwana si, ne basonda ne ssente, ye nga agamba nze kyenjogera nkikakasa, sisobola sonda ssente. Omusajja yakogga, ebirowoozo byadduka, kyokka mu bwolamu yalina omwana ogwo, oyo omuwala. Kibeere bwe kiti kyenkugamba, omusajja n'abanga ayenze akwatiddwa mu kwenda, Ng'ozadde muka omusajja, wabeerewo omutemwa ssente taata zabeera yatadde mu mwana oyo, acompensatingibwa okuva ew'omusajja ono agamba nti taata wa mwana. Liba etteeka. Omukyalo ono bw'anaabanga mukyala mufumbo nga wampeta ng'alina share ewaka w'omusajja, kibeere etteeka nti taagabane nga kyabugagga kyonna kuva wa musajja ono gwe yayendako n'azaala omwana wa ebbali. Ebbali. Ssente omusajja ono bwe zinaabanga zibabuze bombi, ng'ono talinayo share oba n'okuvayo yavaayo n'asuulayo omwana n'akola kyono n'akuza omwana, omukyalo ono aservinge nga ekibonerezo mu kkomera. N'omusajja oli bw'ataasobolenga kuliyirira mwana ono gye yamuzaala, naye aservinge mu kkomera. Kkomera. Ekyokusatu, lab eneegendanga okukebera endagabutonde n'emala n'egulirirwa okukyusa ebivudde mu musaayi, lab esasulenga siringisi 20,000 nga giri mu ddoola ejja ssente. Kuba Nga bw'oteeka fine. Kuba bw'oteeka mu siringi, siringi eno epunguuka. Etteeka bwe linaakolebwa wanaamala ebbanga ejja kuba epunguuse nga tekyakola ki, tekyali nzito, naye tuteeke mu ddoola etatera kugwa, nti lab yonna eneekwatibwanga ng'ekoze akavuyo mu ndagabutonde ejja kusasulanga emitwalo gya ddoola emeka? 2 ejja fine. Ejja fine. Omuntu yena yena anakwatibwanga ng'agenda okugulirira endagabutonde, kuba abagezi bangi naddala abakazi, bw'aba ayagala okusiba omwana asobola oyita emabega agulirire, omuntu oyo anakwatibwanga ng'agenza okugulirira endagabutonde asibwe emyaka 10 nga teziriiko fine ya ssente. Naye ate kati kiyinza otuuka nga tekiyamba, olw'ensonga lab we ziba nga weeziri, wemba sikoledde mu lab yeeno, ndi waddembe okukolera mu lab yeeri. Osobola okugenda n'okolera mu lab yeeri, eh? Nengattaganya results. Kugambye osobola okugenda n'okolera mu lab yeeri, omukazi ng'alina ssente, ng'alina ekigendererwa, n'asasula eno n'asasula n'eri, DNA neekomawo ng'omwana wo ng'ate si ki, si wuwo. Omuntu anaakwatibwanga mu ndaga mu kugulirira endagabutonde omukazi. Kati awo wembuuliza, kuba ebadde ng'ekolebwa mu kyama nga tekuli tteeka. Olowooza abagikola mu kyama babadde nga bakyamu? Tebasobola kuba bakyamu. Nkugamba kati etteeka ebirina okubeera mu tteeka eriyina okuyita, kyenkunyonnyola nti omuntu yenna yena anaabanga yenyigidde mu kugulira endagabutonde ekyuke, asibwe emyaka 10 nga tegiriiko fayini. Omusawo anaabanga amuyambyeko alangirirwe mu nsi yonna, aggyibweko License. Mukkiriza okujjanjaba. Eddwaliro erinaabanga likikoze lisasulenga emitwalo gya dola emeka? 2. Abantu bano lwe tujja okubakwasaganya basobole okukola ki? Okubaamu akategeera. Okitegeera nti omukazi ateekebweko etteeka nti omukazi bw'anaatuuka nga bw'anaazaalanga omwana atali wa waka n'aweza emyaka 5 nga tannaba kwogera gye yamuzaala, kubanga tannannyonnyola musajja nti omwana ono si wa wano, omukazi oyo naye akwatibwe. Bw'aba alina ky'alina akitunde, kuba alina abaana abalala b'alina olabirira, akitunde aliyirire omusajja ono. Obudde bwe waba takisobodde ayingire. Naye avunaanibwe. Lwe tujja okuyamba ku nsi eno. Naye nga nkubuulira, omwana ne bw'onoomukweka ne bw'onookola otya, omwana afaanana gye baamuzaala, tafaanana gye baamukuliza. Abakazi mmwe mubeere bamazima, mumanyiyo gye mwazaala abaana, mukwate abaana mubagabe. Abantu bangi nnyo bayise mu buzibu obw'amaanyi ennyo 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 mu nsonga y'okuba nti akulidde mu kika ekitali kikye. Okitegeera, bamuyisaamu amaaso, tayala. Omwana ono tali kwagala emirembe n'ennaku buli lw'omusiba ewantu awataali waabwe. Omwana ne bw'alibeera nga famire ye enjavu, bw'omutwalayo nga muto akula akimanyi. Ne bwodda eno n'omukuza naye ng'amanyi eri gye banzaala, akula akimanyi. Teri mwana asobola kweyagalira mu famire ne bwebangagga nga ate bamuzaala mu famire enjavu n'akimanya. Kyova olaba abaana bakola agakolobera ewaka, ate era omwana tali wawaka ayawuka. Ayawuka. Omwana bw'omubuulira nti wano si wammwe, abaamu amagezi n'amanya wano bankuza, bannyamba buyambi. Kitegeera, omwana abaamu amagezi ago. Naye ekisinga okunnuma, abakazi bano bamanyiyo gye bazaala abaana, ne community ebeera emanyi nti oyo omwana waagundi, naye ne beesiriwaza ne beebuzaabuza n'akuzisa omwana. Abakazi azaala omwana, ate kisinga n'okuba ekizibu, abakazi bano beetaaga okubonereza. Abaana abo omuwala abasinze okufuna obuzibu ng'obwo, abamu abakazi babeera bayamuzaala olubuto yalufuna olusi tannaba namuwasa. Bw'amala ofuna olubuto, ate alina abasajja be nga mukaaga, n'alondamu alina mu magezi gwakola ki, gwabuwa. Kyokka ate mulimu n'abajozi, agenda nebbali nembali be yalekayo ne bamuwa obulabirizi ne batandika n'asabayo obuyambi ne bamuwa obuyambi ne batandika omulabirira. Gwe n'otuuma amanya n'oli n'atuuma amanya n'oli n'atuuma amanya ne mutuuka ku mwana nga bataata bali bameka? Bana. Omukazi afaanaganako bw'atyo ye bateekewo etteeka nti ye Kyali wano Nansana. Ye bw'akwatibwa mu nkola eyo, yatwalibwe mu kkomera asibwa emyaka gyena nga tekuliiko fayini, kubanga oyo ate mujozi ate mutemu, aba akimanyi. Omwana Basajja si bawera buli basatu. omu n'atuuma amanya, bwe kutuuka kuweerera ono n'aweerera oli n'aweerera oli, Bakayanira n'aweerera. omwana Ye omuwala n'atuula n'awoza. ow'emyaka 21. N'awoza muzadde yagaba omwana. So nno n'olwekyo nsaba gavumenti etuyambe etteeka eryo eriyise libeere lya tteeka. Ate no Kya tteeka. Ate no ng'ensonga gyamugabirako teri awo nti y'amaanyi, wabula agamba bugambi ate oba oli yali tandabirira. Kujooga babonerezebwe. Gwe omuntu alowooza nti oli clean, gwe tebakuzaala mu kyalo, mu baana bo oba mu bazzukulu wajja kuvaayo omwana gwe batwala. Naawe kenyini nyini bajja kukuzisa omwana atali wuwo. Okitegeera, abaana abo babeera bazibu nnyo. Omusaayi gwe waabwe gubeera gumulondoola, gubeera gumulondoola, abaako omusaayi gwe waabwe nga gumulondoola, si waawano, era tafuna mirembe, emirembe n'ennaku. So kati lwaki tubeera mu mbeera ng'eyo nga kino kisoboka? Gavumenti tuyambe, kuba sente muziina ze muteeka mu byokwejjalabya, ze muteeka mu mukulu ng'agaba ng'alina gy'alaze donation, abamuzinidde obulungi n'abawa sente, muzikwate muzigulemu ebyuma, kuba mukisobola. Nze enteesa yange kweyo ensonga. Bana, tweyanziza nnyo. Asinga awo oba omwagaza ki? Mwe ne bannaffe abasundu Sex Change, ate mugende mu maaso n'okusubscribinga. Mwebale nnyo okusubscribinga, kwagala channel eno. Gwatannaba, waliwo epeesa awo liri lya red, mulimu ekigambo subscribe, oba osobola okugoberera akabonero kafaawo n'okona nti subscribe. Osobola okucommentinga n'okulikinga video. Video eno weba enatambula ebeera ku comments zo zetusoma ne likes. Ate era naawe atajjagadde osobola okunyiga nti dislike, era ebijja ttambula. Ate era wonyiga subscribe kituyamba buli kaseera okuba nti emboozi gye tutaddeyo gw'omu ku basooka ogiraba, okusinga wonaagiraba emboozi nga yakwata omubabiro naye nga nkadde, oba okiraba oba ogifunirawo n'otubulira ekiriko. So tweyanziza nnyo, tusinkane omulundi gwaffe oguddako.